Wabula tonkwatako. Ubadde ki? Kiki tokyagadde kyondaba? Sokola bannange laba ebbina laba ebita gwe gundi. Wikiki? Gwe sisobola kukwagala era siri kwagala. Kiki kikuliko? Nina gwe buzibu. Gwe gezaako okunjagala wakirina we kaba katono. Wabula Hilda omanyi? Oli nomo gwe. Ne naawe. Okay. Ndabayo. But you know what's I won't tell you say I don't buy bleaching cream. Kale obo yaga ngenda gula ebizigo. Very soon you go start. Njeruke. Omubiri gukyana ne gwenjagala bwagaze ebisigadde ngenda bikola. Kombere type yo. And another thing you say. Nekirala. Plenty. Ngenda kunganya sente. Zonna ze bampano ngenda zisavinga. Ngende mufako bankole ebitanga biri heavy. Ne diary nja gwe. Ngenda kukuba. Ate gwe. Tonna manya nze ekiri ewange munda. Kuva butonge ebintu mbikola. Yes, okay, twakomye wenyine ye tutandisikidde. Twatandise nga Naomi, Besti Naomi Kabize yali mu kulabika nga akonkona. Kati oyakonkonye nezireeta kakeire ajja mugulire. Nagambye ono bamuyita Kididike original names. No. Mujjukira movie yaffe zisa byalo bawange yankwata banange obanga olaba movie za vije Joshkine nga bawange yankwata tomulabanga ekyamazima tonnalaba filimu. Nange Kididike yatuzanyira bange yankwata ate kulinakomyo nga kakeira misi. Give me the address when I kati ono yazze Naomi ng'agamba nti azewa Antima n'agamba kirabika maybe Antima linnya lya kyalo nga ku kibuga yekyusa naye ng'akakasa weewano ko ye genda munda olabe nze ngende munda ndabe oba waliwo gwe bayita Antima nkyebambi nkwegayidde oba nze ngende munoonye. I lost my phone since. Bambi n'essimu yange yambuzeeko. I've been write a number for my diary. Kati enamba yawandiika ya kitaawe. Amugambye amukubireko. Naye Naomi n'ennamba gy'ono gwazze okulaba takola ki? Tagiina we yabadde agenza okugula amazzi. Amazzi ne gagiyiikako kwegamba akapapula kali ne katoba n'ayina eno ya taata we. Ennamba endala teziriiko. Yes sir. Kaga wayi ngende mbalabe. Ndabe gwe bayita Antima nti ye. Kale beerawo olinde. Beere wano. Antima Bwongo. Bamuyita Antima Kabwongo. Lyeryo erinnya. Tugendera olina emyokyusa mu Luganda. Antima Kabwongo. Mu Luganda baliyita batya? Antima Kabwongo. Antima mwita 14 Kabwongo nga lye bakyusa naye kati munange bano bo bali mu laavu. Kwega mwana muwala Winnie Namaganda. N'owekitiibwa omugagga Wilbert Mukundane. Bali mu laavu enzibu. Ye Namaganda tayagala kumanya bikwatagana ku Kakeire. Agamba buzibu ki? N'agamba waliwo omukazi ali ku geeti agambye agakula amadamu olina gw'osuubira. Nze nga siina gwe manye eno. Ko yalemeddeko agamba ayagala mulimu house gaalo. House gaalo. Kirabika omukyala abadde yatumizza dda house gaalo. Kati kwe kujja alabe ani ali ku geeti. This Antima. Naga noono nga si ya Antima. But let me wait and hear what they kaninde mpulire kyangamba. I don't understand. Simutegera kitole ki? Are you the girl looking for a job? Ye gwayagala omulimu. Yes ma. Ye anti yenze mama. Are you sure you can do it? Onasobola ogikola. Nnyo nze ndi mukozi nkolera n'ebitankwatako. You go like my. Ogenda kwagala n'emmere yange gye mafumbi. Owaayi. Tetunatuuka sikufumba okagwa ogenda okukola. Wabula n'emirimu gy'ebweru kulongoosa ano. Agamba nja gikola. Agoduam. Nja gikola. Agoduam. Tugendera awo. Ajja gikola. Okay. What do you think she's worth? Olaba otya? They try, I mean. Why? Yamugamba olowooza asuubira sente mmeka? Okay, you can start. Bamuwe sente mmeka? Agamba tewali buzibu wano sente si kizibu. Yamwebaza. Nawomi yayeebaza Katonda akuwa omukisa kubanga taba kuba gwe konzigulira singa sifunye mulimu. Naye nga wazze wakyamu
njagala tugyetegereze. Naomi azze naye wazze wakyamu naye yatandikiddewo okukola ekyamuleese kukola so si kweronda wa waagenda. Kati munnange ono ng'amuleetera n'ategeka wali emmere. Kakaire bambi musajja wattu ekizibu kyaliko. Ennyumba eno erimu mukazi we. Naye mukazi we ne Wilbert. Kwegamba bossi Wilbert. Ohayi Kakaire lwaki totugambye emmere eyidde nti mbadde nyambuka mukama wange. Tugenda lyaki oba? Baasi n'abanyonya byabafumbidde. Kati Kakaire n'ayimuka. Omukwano gw'abano gumunyiiza. Naye oli mukama we talina kyakikolera. Ate omukazi tajja kwata mukwata. Owayi Kakaire toze tulire wamu. Yange ajambuse waggulu. Ayinza nkunyiiza enfumita fooko. Yayogeredde mu mutima. N'omukwano gubatta. Naye imagine ono mukazi we. Naye munnange olw'okuba kati bossi we yamudeeting kati okudde wa Daphne. Daphne musabi mukazi wattu. Ye Keira FC Queen Golden Heart. Who loves the word. Kati nasoma mu Yokaana 3:16 nti Mukama Katonda yagala ensi. That's also n'okuwaayo n'awaayo omwana we omu yekka. Buli muntu yenna amukkiriza aleme kubula. Perish. Naye abeere n'obulamu. But have everlasting life. Obutaggwaawo. Bambi abeerawo n'asabako. Father Lord, King of Kings, Lord of Lords. N'agamba Mukama Katonda kabaka bakabaka. I commit my husband into your hands. Baawange muteeka mu mikono gyo leero. Jesus. Katonda wange. May my husband find favor. Baawange kafuna okuganja mu maaso gaabo baabeera nago okuganja akufuna. Kuba namaganda amwagala. Nanga. He may love him. Leka bamwagale. Namaganda amwagala. He shall prosper by your grace. Kyonna kyabala kiyitemu mu linnya lya Mukama. Father, if any evil attack is happening in the front, Father, singa wabaawo kyonna ekimulumba okuva mu maaso muyise emabega. Father, take him to the front. Kyonna ekiyita emabega okumulumba kale kiyise mu maaso. Spirit, take control. Mukama. Holy Spirit, take control. Mwoyo mutukuvu bambi fuga. Spirit, take control. Mwoyo mutukuvu lamula. For in Jesus. Mukazi wattu Daphne FC Queen Golden Heart asabira bbaawe Wilbert mukundane. Nene wankubadde mu real life Wilbert ali mu bwenzi. Ekyamazima toganya kusabira bbaawo olw'okubanga omutebeeza okuba mu bwenzi. Musabire Katonda yafuga emyoyo. Kati Kakaire abaali eno ne zireeta Naomi. I want to ask you. Namuna njagala kubuuza ekibuuzo. Buuza genda mu maaso. No vex you. Kansuubira togenda nyiiga. Know who you be for this house. Anti njagala kumanya gw'oli ki mu nnyumba eno. How you be? Men oga brother. Kwegamba oli kabulaaza w'omukulu? Brother. Oba oli kabulaaza w'omukyala? Like me for this house. Oba naawe oli mukozi nga nze mu nnyumba eno? Gwe naawe? Hilda. Omanyi Naomi? Good night. Bambi sula bulungi. Sina ansayo. See, I just want to so that go. Goni mbadde njagala kumanya oli ki ndabe engeri gye nkutwitingamu. Treat you kona. Nkutwitinge nga mukama wange oba bwento nga mukozi munnange. You just tell me good life. Mukulu ngamba. Badde kutawazugwa misula bulungi nina obusungu bwange obw'okundya oliwe. Bamulidde kochi. Alina obusungu bw'omutwalako omukazi kyokka kino kimwatsa okudda ku mirimu. Naye mutunuulira agamba ekiwalaata ekyo. Kati munaye ebitereke byatuuse yabiggyeyo ku sipoti naye twamuwe warehouse. Omukulu n'asiima emirimu kagikolera ddala bulungi bambi. N'agamba ngenda kuterako akazeeyiko nga we nakusuubizza. Kale webale nnyo Mukama wange abadde aze reportinga mirimu. Ebitereke byatuuse kati biri mu warehouse. Wilbert ng'asigala ku mirimu gye. Kumbe mukazi we ow'ewaka aba ali wano. Yono Daphne ye mukazi ow'ewaka. Ese Queen ye mukazi ow'ewaka. Bambi kinyiira kinnyabo kati ne zireeta maama wa Daphne. Maama wa Daphne ye Senga Swiha. Tugendera awo. Mommy. Senga Swiha
basena ku jjengo ng'atuuka ewa muwala we wabula gwe byonnimba birekera awo myezi 6 emabego ngamba tujja konsekewe sijja mugalala abantu tebajja kunzijayo senga nayeetuukira bami baawe asiiba nnyo ku mawanga Trust me, I attend to everything. Yeah. Nagamba baawe abeera ku mawanga oyagako ngamba obeera nnyo bize nagamba maama nze akwasaganya ebisigadde owaayi kale tonnyonnyola bireke kubanga si bye byandeese wano nze kulaba gwe. I am very, very sorry. Nagamba kale maama onsonyiwe. So let's change the topic. Kale topic tugikyuse. How have you been? Obadde otya maama? You can say I'm doing senga suihanga olaba nnyirira nkikuba ndi okay? My grandkids. Abazzukulu oba baliwa? Sister. Bali waggulu eyo. Okay. And your husband? Ate baawo. Baawo wange yazzeemu n'atambula. I thought you told me waŋŋambye last week. Yabadde atambudde mu wiiki ewedde. Kati era ngamba nti atambudde wiiki ewedde. Explain. Kiki nnyonnyola. We spent 2 weeks here with us. Nagamba yaliko wano wiiki 2 nga tuli ffenna naye. Okay. Ne n'amala n'agenda. It's been quite a long time I saw him. Bannange mmaze ebbanga nga simulabako senga swiha. Even mentioned. Avudde okulaba ku mutabani. Muko omwana bawo omwana. Comes back from his trip. I would personally bring him and the kids and myself. Kati namuwa amawulire amalungi. So how about that? Before we go on our family vacation, trust me. Nga ko tebannagenda ku vacation ye kenyini agenda kuleeta omwami n'abaana basooke bamulabeko. Mugenda ku vacation maama nkutidde. Nange. Sounds good. Oh, bino birungi. Ebyo senga swiha byayagala mama w'abaana. Don't worry. Omuwala. Favorite perfume. Mama gwe kyoba omanya we naagenda ebweru ngenda kuleeta ka perfume koko osinga okwagala. Akatabulwa bali ba mazima saloni. The thing is, I'm a little bit worried about the vacuum between you and your husband. Kati mama n'agamba neeraliikiriddemu ku kabanga akali masekatego ne bbaawo. Listen, there is absolutely nothing to worry about. N'agamba mama tolina kyakweraliikirirako. My husband loves me. Baawange njagala nnyo ebitagambika. Trust me, mommy, he can never do anything to gwe kyoba omanyi tasobola kukola kinnumya kyonna. If that's a prayer. Kale ewe basaala. Man. Nsobola okugamba amiina ennene. Maama. Nothing. Oyisaawo ki? Tewali? Maama agamba nti zino trip zino kirabika waliwo ekitagenda bulungi. Omwana n'agamba nze bba wange njagala nnyo tasobola nakunnumya. Ko maama we basaala njagamba big amen. Kati omukulu ng'aleeta boosi mukyala. Oba kati ekituufu ali ki? Oba kati muka boosi oba mukyala we. Naye amuleetedde ebirabo. Omwayo oleese eki? Agamba munaayo ocekinge. N'acekera nga bamuleetedde enviiri. You got me here. Omanyi omu Nigeria osobola okumumma emmere n'omuwa akaviiri nga mukyala. Kati amuleetedde wiigi. Not bad. Kale si kabi kankubye. Wondering if you could wear it on your birthday for me. Kale singa okanyambaliramu ku birthday oyo yakassa wansi owaayi mukulu. Ngani? Sinaba nakubikkiriza ate ngamba mumbikwambalire ku birthday. It's just a humble request, that's all. Namugamba just nsabye busabi. Yamugamba manyi. Kwata ebiviiri byo. Bitwalire girlfriend wo. I wonder, so you've lost everything for me. Naga kyogamba wazi kwegamba tokyalinamu yadde akanjagala yadde. Namugamba gwamanyi naawe. Bami musajja watu kakaire abadde amuleetedde ku birabo. Amugamba akaviiri ako wakiri kale singa okanyambaliramu ku birthday yo. Ne mwana muwala tayagala kumanya. Yalinnya kirasi tayagala kumanya kati onaamulaba nga mukozi we. Takyali mwagalwa we. N'ebirabo byamuleetera ne waba byagala atya. Eisaako ng'atabyagala. Kumbe ebyaddala akaviiri boyo akaagadde. Teyamuleetedde kamu. Amuleetedde ez'abazungu n'ezaffe ez'awano. Kati omukulu agenda okulingiza ng'abyagadde. Okweyisaako. Agamba nayo nange. Olowooza yamuyita. Agamba nange ekisiraani kino. Omutuufu yamwesonyiwa. Kati yadde eno asobole okujjuza kamiiti.
Omanyi waliwo wootuuka n'ogamba mukazi wange kikyagala ennyo ku mukama wange kikikanyama maanyi ge nina amatono kumbe Kakaire aba akolamu ku ddwiro nezireeta Naomi yalaba nga kikaka kino nekimala kimugamba kwanange kyo kimukolera ati bagamba one man's meat is another man's poison. N'omuyimba omu yayimba n'agamba nti munno gw'oyita omubi eri amuyita Queen. Kati Kakaire n'amaganda tayagala kumanya. Naye Naomi agamba hannaye nenfuna kino nnaamuyita Oga brother. Yasazeewo muyita kabulaza w'omukulu. Yadde yaganye omubuulira ekituufu kabulaza wa mukulu oba kabulaza wa madamu. Naye mutuufu ne yeeyanjula ebituufu ziba mbooko. Nze bba wa madamu. Ex wa madamu. Tebikwatagana. Yasigala akajjuza musajja watu. Kididike original names. Nagambe mujjukire mu kamuvi ka bba wange yankwata. Akuzanyide movie nnyingi nnyo. Kati mukundane. Babe, how can you be traveling? Ne baby oyinza otya n'okutambula. My birthday. Ku birthday yange omukulu agenda ku trip ndala. I have to go. And I'm not stopping. Kabulaza mukundane. On my birthday. Wilbert. Spend it with Nkutumiddeko nnyo taata. time. Kwegamba gwe Uganda asifuula vacation. Ojjako mu vacation bw'oddayo kati wuno oli Saudi. Kati omukulu ono. And some money through Kingsley. Yeah. And he will give you a memorable day. Baby, ngenda kuwe ku birthday yo. Ngenda gamba Kingsley akuwa. Olunaku olusufu. Nga gwe toli nange. Nze olunaku njwagala oli nange. Kati omukulu agenda kutambula. Birthday y'omuwala etuuse. Naye senku tonkwata kugulabe. N'atuula. Do we do it when I return? No. Namugamba tugikole nga nkomyewo. That day. Njagala ku lunaku olwo lwennyini. Videos and photos. Sa mikwano gyange bagenda kuba balinze video n'ebifaananyi. Your bash. No. Naawe. I want it on that day. Nze njagala kwolwo olunaku. Si byakulinda mb'omale koma ukatonkwatako. Namugamba olaba. This is important. And I have to go. You're whining. Nkimanyi birthday nkulu naye nteekeddwa okgenda ne ku mirimu. Ayagala omumanya. Oba emirimu ogisazaamu gw'amanyi. Yayagala mulabawo ku birthday. I will be there and I will dance and I would. Nagamba kale ngenda kubeerawo tuzine tusanyuke. Bambi ne kasanyuka. Of course, that's what I want. I'm be traveling on my birthday. Bambi. Ne bannaaye. Obuntu buno buba buvaayo ng'omuntu akoledde ky'oyagala. Tebiba birungi. Tebubeerawo ko nga muyombye. Oyinza okuleeta munno akantu ako nga muyombye. N'asooka agukuŋŋaanya si gwe oba osongodde obulungi bw'otyo. N'asooka aguluma. N'osigaza ekiwuduwudu musogo oba wampene. Kati ate ebyaddala ye Naomi yeegomba kabulaza Kakaire. Walaba omukwano gwa mukundane ne bosi mama alabanga naye omukwano gwe ne Kakaire kulina okuba sweeta dani diyaza wanuzi. Agamba omukwano gw'obwavu gunyuma. Omukwano oguli mu ssente gukuumuuka bannange. Kati omukulu akomyewo mbu ku birthday ejja musanga ng'akomyewo. Naye twasembeyo okumanya nga zze bagenda ku tulipu kati omuto yamubuuza taata ensawo zo ziriwa. N'agamba ziri mu motoka gundi azireetako yeesikukkiriza. Tell them. Naga mama omwana omunnyonnyola ono mutanzikiririzaamu. I thought I told you that daddy here is joining us. Kati nabagambye taata agenda naffe ku trip. Now I believe you. Kale awo kati mukkiriza ku ŋŋambye. A lot of fun. Taata alimba nnyo. We're going to go skydiving. Tugenda kunyumira tukole skydiving. Basketball. Baasi ne basketball. Omutaa mwagadde. Yeah. So koone wano mu buwala. Mu bwala. Shall we go? Shall? Okay, let's go. Let's go. Tugende tugende. Let's go. Kati nga bwe yasuubiza nti wava ku tulipu eri genda ku ki? Ku vacation. Auto season ezaffe. Bagundi. Maybe nkutwaleko out.
Ntakubale kuliranye wali. Out. Zino ezabakokole. Kati omukulu abaali wano, Kakeira abaali wano, nezireeta Naomi. Naomi ayina omukwano ogw'ekimmemmette. Nagamba waaye. But I buy gifts for you. Nkuleetedde ku birabo munnange. You got me a gift. Yes. Ongulidde ebirabo. This is say thank you. The way you treat me when I Anti munnange nzize kwebaza engeri gy'ontreatinga n'okuba nti gwe yakkiriza ne bampa omulimu. thank you. Bambi weebale. You be a better person. Oli muntu mulungi. Kati Naomi aleese ebirabo. N'omukulu yatunuulira ebirabo n'agamba naye. Obyagadde. I do. Ekituufu byo mbyagadde naye. I don't understand why you bought me boxers. Sikitege lwaki ongulidde boxer? You boxers. Anti munaye nkwagala nnyo kati kwekugulira boxer. Wadiko gavumenti Naomi atema amanda. Yegwanyizizza Kakeire. I love you. Amugulidde boxer. Ati munaye engeri gye nkwagala kati oba ojambadde. Oba ondowoozaako. But Laba. I want on them to love. Njagala. Yeah, he's smart and hardworking. Ekituufu ky'oli mukazi mukozi era oli mugezi. Naye. Anti nze njagala gwe naawe tubeere nga tukikwasaganye. You get one song. Akikubyewo. Now you know that song. Waliwo akayimba simanyi oba akamanyi. Kagamba. If you love somebody, walk up to them and tell them you love them. Oba oyina gw'oyagala mulumba okimugambe nkwagala. No crime. Basi musango woba weekwanidde omusajja banzija waneeno nga nkutegeeza. Ladies and gentlemen, Naomi and Kakeire must match up. Kati wano wetwatandikidde. Omukulu yali asuubizza birthday teyalabika. Kakeire ye yaliwo kuba yabeera n'omukazi. Bino twabirabyo mu kitundu ekyasookedde ddala. Happy birthday to you. Bambi nga mwagaliza amazaalibwa amalungi. Omukulu taliiwo tulipu ekyamulidde. Many more generous years ahead. With me by your side and our little children running all around. We yamugambidde nti munnaye nkwagaliza emyaka emisufu mingi mu maaso nga nkuli ku lusegere n'abaana baffe. Namugamba nsiima birthday surprise naye. Okimanyi ndi engaged. Ngenda kubeera nga nfumbirwa mukamaawo. Ono nno yali alowooza Kakeire nti oba oli awo tomanya omwagalwa we ajja kukyuka oba amwagale. Yamugamba nze nagambe ngenda mufumbirwa ate mu bwangu ddala. Gwe tambula n'obulamu bwo. Namugamba ne mazima ddala osuubira otya okumuvinga on nga gwe njagala. Gundi nze sikwagala please njagala boosi wo. So you want to marry a family? Kyogamba oyagala kufumbira family kata kikubewo. Naye nga omanyi omukwano eguba nga mungi bagamba omukwano guziba amaaso naye kyamazima teguziba amaaso gokka ono gumuzibye n'amatu. Kafamire gayi takawulidde yagitwala ng'ensaalwa omusajja amwetunzeeko olw'okuba nga ye alinnye kiraasi. Yamugamba twakimala twakita. George, you broke up with me. Kyogamba wa breaking up nga nze simanyi. Gundi byaggwa. It's my birthday. Labayo birthday yange ate kusaba bambi tojonoona. Kati tema fuluma. Bambi Kakeire fuluma. Baby. Fuluma nawe fulumya ebinnyo kirabe. Sajja watu bambi. Kyamuluma naye nga talina kyakikolera. Ebanga lyonna alemedde ku mukazi ono alaba oba tomanya asobola omuddiramu niye abiraba ng'omuyaayo amwekakaatikako nenga yali mwagalwa we nga tannafuna ono omugagga kati ate ebyembi omugagga gw'ofunye. Allow me to enjoy myself. Eyo nga tuvuddeyo agamba mundeke enyumirwa obulamu bwange tekayimba kaaliko. I'm a winner. Bas abugasi agasem n'akagravity ndi muwanguza amawina. Allow me owaye gwe Naomi nkuyita.
Omwagalwa wange ye oba yamukiza bate yamukiza mwetunzeeko. Are wash here. Ndi wano ndi mukoleza. You can wash my people number I want to wear. Kati mazima lwaki onjoleza ne panty zange? Now because I love you. Kubanga nkwagala naawe sha. Omukyala omulungi ayoleza omwami empale ze ez'omunda. Number I want to wear. Gonde. Mwetunzeeko. Be like say you know like. Nwani ogamba muno tonjagala lwaki? Gulabe. Very beautifully. Nagamba oli mukazi mulungi. Alright. Naye munnange sikwagala. Toli type yange siri type yo. What type? Kyogamba siri type yo. Oga brother. Naye mukama wange. Tell me your type. Bambi ngamba kale ekika ky'omukazi gw'oyagala. Now you want make I act for the Kiki ngatte ku ddayale in the bag you want. oba ngatte ku bbina. Nsobola okugattako n'ebita n'engazi ya muwali. I bleach. I feel buy. Ndabayo kala nfuuke muzungu nfaanane ese queen ani gwoga. Muggalira. Omukulu yakigamba siri type yo nekigamba wakiri nja kgenda mu ffako. Bankola ebbisi. Ebitanyongereko. N'oba oyagala nja kgenda e India. Bankola ebbeere. Yeah. Gekyomanya Naomi kagaire tamuli buki. Tukwegana tamuli bukiika amuli busimbalaala. Kati aba ali ku ssimu ya mulumba. Serulu gonde kankuddire gwe kiki nawe myobadde ki? Anti munaye nekoze ka makeup kululu yaseka wabula tonkwatako ubadde ki kiki tokyagadde kyondaba sokola bannange laba ebbina laba ebita gwe gonde Wikiki? Never. Gwe sisobola kukwagala era siri kwagala. What's all this now? Kiki kikuliko? The problem now. Ni nawe gwe buzibu. Just try love me small. Gwe gezaako okunjagala wakiri newe kaba katono. Hilda. Wabula Hilda omanyi? Normal. Oli nomo gwe. Sir. Ne naawe. Okay. Ndabayo. See, but you know what? I won't tell you say I don't buy bleaching cream. Kale oba oyagala ngenda gula ebizigo. Very soon you go start. Njeruke. Omubiri gukyana ne gwenjagala bwagaza ebisigadde ngenda bikola. Kombeere type yo. And another thing you say. N'ekirala. Madam plenty. Ngenda kuŋŋaanya ssente. Zonna ze bampa wano ngenda zisevinga. Ngende mu ffako bankola ebitanga biri heavy. Ne diary gwe. Ngenda kukuba. Ate gwe. Tonnamanya nze ekiri ewange munda. Kuva butonga ebintu mbikola. Kwegamba ebyokwerongoosa. Amugamba kyonna kyekiri. Togenda kuba mukazi gwe njagala ndeka. Ne naawe bebide. Si ekisajja kiddusa omuka. Kati. Bambi. Naomi bw'ate bwe yasigala. Bannange katuzisingane mu katulu akagenda okubaako okusatu. Bigenda kuba biggwera. Nenga ya butundu buna bwokka. Ogenda bannange. Bino bye tugenda okulaba mu kitundu ekyokusatu. Esti liking obadde olinda ki naawe? Nga Hiruda alaba. Kino kiteekawa Hiruda ayagala omulenzi ng'ate omulenzi akwata mukama we mu kiwato ng'ate mukama waabwe omukulu taliwo mazima ddala bamutse mu buli bagenda kukola kisimyo boy vije joske. Salongo tusikale mu katundu akagenda okubeera mwanattu. Akookusatu n'akookuna. Love you. My besties.